Mukama yebazibwe ab'oluganda anti mundaba nkutte olukoba. Olukoba luno lupima ekkanisa yaffe empya gye tugenda okuzimba era tugizimba Katonda mulungi. Mukama atuwadde ekisa tubadde mu tenti okumala akabanga ate era ne tujja wano ate era tujjira ddala. Twebaza Katonda mwe abatusabidde abakyatusabira ab'oluganda mwenna abakkiriza mu kyoto kino ekya Dominion. Eddala olitwala ddala lyakukkiriza nga bw'olaba. Ekizimbe kyennyini kijja kutuula wano naye kaakati tukiwulira ke kaseera fe okujja okukolera Mukama, kwe kujja okuzimbira Mukama ennyumba. Ennyumba etegenda kuba ya lubeerera newankubadde nga eyerubeerera ejja, naye tusenguka tukkiriza nti mu mwezi ogw'omunaana tujja kubeera mu kifo kino. Kaakati ng'ennyumba bw'ezimbibwa, taffaali ku taffaali, seminti ku seminti, musumaali ku musumaali, tukusabira tuyimidde wamu naawe, yimira n'omulimu gwa Mukama. Tugenda kuzimba ennyumba eno mu mwezi guno n'ogujja. Ebiringa ewedde tejja kubeera nnyumba eri awo ennungi ennyo, kujja kubeera amabaati, ebeere just a shelter, naye ng'enkuba tetukuba, akasana tekatwokya. Kale nno Mukama akuwa omukisa nga weenyigiramu, ng'owaayo buli sande jangu yo n'ensigo. Ate gwe agamba nti nze ndi wala sisobola, kuba essimu y'ekkanisa, teeka ku ssente ze ku ssimu y'ekkanisa. Mukama akuwa omukisa nga tuzimba omulimu gwa Mukama wano, ate jangu olabe ekigenda mu maaso. Tubaagala nnyo, musabire omulimu gwa Mukama ate muweeyo. Katonda abawe omukisa. Amiina. Lukoba, Lukoba. Amiina.